Olunaku lw'eggulo poliisi eriko omusajja gwe yakubye amasasi agaamutiddewo oluvannyuma lwa minisita Aidah Nantaba okwekengera nti Ronald Ssebulime n'omulala bwe baabadde ku pikipiki baabadde bamulondoola. Tukitegeddeko nti Ssebulime yarabye poliisi emulemeddeko kwe kuva ku lw'ennakifuma n'akwata olw'ettaka oludda e Naggojje. Ssaalongo John Kajiri ng'abeera kumpi n'ekkubo lino atutegeezezza nga bwe yeekengedde emisinde gya pikipiki eno. Nategedde nti ono omuntu ate okuba bagoba mugobe okusinza ku sipiidi yabaddeko. Kajiri era atutegeezezza nga minisita Aidah Nantaba bw'aliko be yamubuuzizza. Olebe ku pikipiki eyise wano nti yiyo yakambuka awo kati. Yabadde yekka nga bodegaadi amuleseewa ku poliisi. Kati oluvannyuma lwa ddakiika nga momenti ne bodegaadi we n'atuuka n'amunenya okuze bubi. Tewandiwondedde muntu ng'oli wekka bw'okkuba amasasi. Okwongera okunnyonnyoka okugobagana okwabaddewo oba oliawo okumanya lwaki Ssebulime yasazeewo okukwata ekkubo lino naffe twesudde mu ddene. Ekkubo lino tutegeezeddwa nti lyettanirwa nnyo abazzi b'emisango naddala ababbi ba pikipiki. Emabbali likwatiridde akabirabira era nga singa oli akeefubitika kiba kizibu okumuzuula. Mu ddakiika nga 3 tutuuse mu ttawuni y'e Naggojje ng'eno poliisi gye yatidde Ssebulime oluvannyuma lw'akabanga ng'emuwondera. Pikipiki yabakubye. Pikipiki yabakubyawo ekigwo. Yabakubyawo ekigwo. Etwalidde kino kikola. Tugamba emmotoka egudde. Etwaze okulaba emmotoka ng'egudde. Twalayo abasajja baabadde babiri. Etwabalabye nga baabadde babiri. Ne batugamba mujje mutuyambeko. Ne tujja ne tusula ku pikipiki. Nenga pikipiki ezitowa. Ne tulwana ne tugulwanyisa ku pikipiki ne tuguserengesaako wali. Ne batugamba batugoba. Nga tuya patuleja ekuba piu tugamba ho naffe bagera tutwaliramu wante tujja lusobola emeseza hamp piki we yagiridde bweti piki yayo zirakoze zimanyi straight tezimanyi hamps nga tannakubwa masasi. Ssebulime agambibwa okuba nga yasoose kuddukira mu lusuku luno oluliraanye n'ekkereziya St Francis olwesudde ebbanga eriwerako okuva ku luguudo lw'e Naggojje. Wano tusanzeewo ebimu ku bisosonkole by'amasasi agaakubiddwa abasirikale ba poliisi nga banoonya Ssebulime. Omulala yabadde agaludde kino eky'emabega ky'omundu nga kyagenda omukuba ku mutwe. Anti bamutuuzizza wano ne bakuba ebbali we amasasi ago kyebisosonkole bye mwalabye. Nga bamugamba yogere emmundu eriwa n'abagamba nze siina kye nnyinza kwogera kuba siina ki mundu. Bwe yatuuse ensawo yagisudde wansi eyo ne bamuggyayo. Bwe bamukute talina kye yalwanye nti oba yakoze ki yawanise emikono mu bbanga. Bwe yazze ne bamutuuza wano ng'aliko empingu ne bakuba amasasi wansi mu ttaka. Bwe bamugyayo ne bamututte ku luguudo okutuuka ku luguudo ne bambuka banoonye owookubiri. Abatuuze bagamba nti ng'amaze okusibibwa ku mpingu Ssebulime yaddiziddwa ku kkubo era tukitegeddeko nti yasoose kuteekebwa ku kabangali ya poliisi oluvannyuma kwe yaggiddwa n'akubwa amasasi agaamutiddewo. Baamutidde ku mpingu. Yabadde tadduka. Baamaze omukwata ng'adduka emmanga ne bamuleeta bulungi. Ne bamukomyawo ng'ali ku mpingu ne bamuyingiza mu patro. Ne bavugako paka nga wali. Ne bamala ne baggulawo ne bagamba gundi ekyuse ode ekyuse namulasa nadde emabega bwati bigere bibiri namukubirawo yamukubye bullet 2 nale stop nagweri era nalamira ddala nafaana okufa naye yayogeddeko yo musajja afaane n'atambulamu ebigere kimu bibiri byamaze namukubye ebyasi. Ena alipoota ey'okufa kwa Ssebulime yadde tennafuluma okuva ku mochari wano ku site mochari kuba nayo etulaga nti omuntu oba omukubye amasasi ku mudumu gw'emmundu era ebiwundu ebyo biraga essasi erikubiddwa okumpi n'essasi erivudde mu mayiro. Ebimu ku byasoose okufuluma olunaku lw'eggulo kwe kuba nti Ssebulime yabadde n'emmundu. Abamu ku baabaddewo batubuulidde kye baalabye. Tebaabadde na mundu bino bibagamba mbuno omubbi yakubye amasasi n'akuba amasasi teyakubye masasi bennyini be baatuusa ne batulisa amasasi nga balabye pikipiki.
Poliisi ekakasizza nga pikipiki bwe kwabaddeko abantu babiri. Kino abatuuze nabo bakikakasizza. Kuba piki we yagudde mira nevaako ku piki ye n'akwata mira n'adduka ng'ayambuka kati oli omunene n'akkirira gwe baakutte n'ebbaaga. Okusinziira ku alipoota eyavudde e Naggojje nti ono owookubiri gwe badde baweese abadde ateeberezwa 100 okubeera n'emmundu. Omulambo gwa Ssebulime gukyali mu ggwanika ly'eddwaliro ery'e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.